Alright, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Essaawa yonna bannayuganda bagenda mu kalulu. Ennaku z'omwezi nga 15 tugenda batulonda president kw'ossaako n'ababaka ba parliament. Naye nsaba busabe Allah atuyambe. Buli lunaku nsaba Allah atuyambe eggwanga Uganda lireme tuuka ku mbeera eyatuuka mu ggwanga erya Tanzania na buli kati bakyadiscoveringa emirambo egyattibwa mu ggwanga lya Tanzania. Abayimbi oba bannabitone oba famous personnels abaali bawagira Samia Suluhu na buli kati bizinensi zaabwe zaaguutaana. Abanayuganda nabo gye babeera eyo beewera bagamba singa bageza ne batubba ku luno tugenda kuboola tugenda kuwalana tugenda kuzoganya tugenda kujjonkera buli kiisi abadde akukuta ne dikiteeta njagala owulirize bino ate tambuza vidiyo. Kati olaba nze essaawa eno embeera egenda user user muting emuko katono user tali wamu naffe This is the main interest. I don't know. Ali mu pulogulaamu ndala nnyo. You come. Nanti ali wansi eno sobola mukoonako. Ah, genda mu maaso. Ah, bannange bannayuganda, luno olutalo muleme duzanyiramu. Abantu abamu bali mu kuzanyira mu bintu ng'ate bantu bakulu balina n'obwongo nga ebigenda mu maaso mu ggwanga babiraba. Omuntu yenna n'oyimirira mu bantu n'olaga nti osapootinga gavumenti eri mu kutemula abantu, eri mu kubuzaawo abantu, abantu abamu bagenda kusasulira ebikolobero bye bataakola ki, bye batazza, bye bataakola. E, gavumenti bw'eba egenda, Museveni agenda kugenda, naye mmwe abali mu kugisapootinga mwe mugenda osasulira ebikolobero Museveni by'akoze. Mwalabyeko katono nnyo e Tanzania, wano mulimu abaalugudde naye nga tebabadde mu buyinza. Va ku kye Tanzania, Kusapootinga muganda busapootinzi. wange. Nalabye omusajja eyafunye accident. Yabadde ava Mbaale nga emmotoka loole ejjuddemu ki bipande bya Museveni. Kasa yafunye accident, emmotoka nekuba emabega wa trailer neyegatta etyo omutwe, amagulu ne gamenyeka, n'atandika okukaaba bamuyambe. Well, kyannumye nnyo, sijja balimba, sijja kukyakyogera. I felt that pain ng'omusajja akaaba mu nyambe, musajja mukulu. Abazze okumudduukirira bazze ne mulaalo olwatuuse bati ne bamulaba ne t-shirt ya NRM n'akakofiira ka NRM, kati n'ebipande ebyawandagadde okuva mu mmotoka nga material za NRM. Baamugambye, "Ogwana kufa, okuyamba ennyo nkozi tugambe tukume emmotoka ofe mangu." Wallahi nange kyannumye, ne vidiyo saagimazeeyo nga Wadde mpulira yabadde obulumi awagira bunzita. kyesiwagira, Muganda wange, naye oba gavumenti Naye etuuse abantu okuteeka batuuse awo omutima ogwo mu bakooye. bantu. Muganda wange, nkubuulire, nze nkubuulira amazima, tekyannumye okubanga okusinziira NRM engeri gyetokyalingamu abantu. Mubadde mubalaba bakwata abaana balamu, babo basawuda amadaada babakutte balamu. Mulabe abantu bangi babakutte nga balamu, babazinza, babatokyalinze, babatemyeko emikono, babakoze Sharifa. ebikolobero byonna. Kwako. Kati omuntu asapootinga Museveni nga gwolaga gwofiirako ali mu kukola ebintu. Walabye akatambi, waliwo akatambi akalala kadde katambula nga bakutte omuvubuka, bamusibye emiguwa, bamusibye eno, bali kuli bakuba miggo, naye nga bamusibye emiguwa ali mu bbanga alengejja bw'ati, bali kuli bakuba miggo, bamufiirako. Eh? Kati ate gwe onoovaayo n'olaga nti osapootinga omuntu akola ebikolobero ebifaanana bwe bityo. Kati muba musaasirako ki omuntu afaanagana bw'atyo? Omuntu yenna, kankubuulire, wano bakugamba alissa munne ekitala naye alikola ki? Buli w'osapootinga omutemu, okkiriza oba gaana, naawe ofuuka mutemu. Gw'oli muntu wa kika ki gwe ng'oli munnayuganda, nga gwe olaba Museveni ebikolobero byakola bannayuganda, ng'ate gw'ogamba gw'osapootinga? Eh? Gw'ogamba gw'osapootinga naye ng'akulaga ali mu kukwata bannayuganda. Gw'omanyi abantu abafudde, mwalaba omukyala abakazi bazibe bagamba ne bagamba batukutte, batulepinze, batukoze bino, ne bakwata omwana w'omuntu ne bamutwala ne bamugyamu amannyo ne bagatundulamu, ne bakwata. Waliwo omuvubuka gwalaba Emimwa gye bamukola, tunulira abantu wano bagenda engulu, abantu ne babasalako amatu, ne babasalako emimwa, ne babasalako ennyindo, ne babakola ebintu. Abo bennyini nyini ne balumba ekaseese. Omusajja yabagamba balumbwa essomero, ne balumba abaana abawala, ne babakolako ebyambyone byonna, ne babakola ebikolobero. Kati ng'omuntu akeera enkya nga aba nga saawagira omuntu ng'oyo nga mumusaasira, Muba mumusaasirako ki? Tewali kusaasira muntu awagira NRM. Aba afunye ekizibu naye agende lulwe, kubanga bebo bennyini. Museveni si yajja n'atukolako ebikolobero direct. Abantu abasapootinga Museveni, ne bw'aba kansala ng'ali mu kitundu kyammwe, yagenda okugamba nti Nulu asula wano, oyo kansala owa NRM. Omuntu yenna awagira NRM ku kitundu gye musula, era yagamba nti gundi asula wano, gundi akolera wano, yagenda okukulinnya akagere, kubanga be bakozesa, be batuma. Okiwulira? Bw'afuna ekizibu yenna nga wa NRM, era newekuba lumbe, aba yeetaaga ne mukola ki? Ne mulumulekera. Okiwulira? Ne bw'aba nga alina kyabadde oba afiiriddwa, ne mulekera omulambo gwe n'atoba nabyo. Olwo olutalo lwe tujja odduwangula, naye bwe tunaaba nga Kituufu bakyawasapootinga omutemu atukolako ebikolobero nga Tubabuule. bwetusapootinga. Bw'abeera n'edduuka, togulaayo. Togulaayo. Tambula at least mayiro Era namba ogule. Nze era bwe nalabye Awali akatambi omuntu ako awagira nagambye, endowooza era yo. bwe nalabye akatambi ako nze Tomubakuba. nasanyuse busanyusi. Nagambye bano abasajja, eyo message gye bakoze ebadde nnungi nnyo, egende mu abo abawagira NRM. Kirungi nnyo. Tosobola keera nkya muntu ali mu kutokyalinga bannansi, gwe n'obajjako bizinensi zaabwe, n'ozisaanyawo, n'ojja n'ozoonoona, ate n'oziwa abagwira. Mu Uganda ebyo ebintu ebyo byaliwo nga bagwira beefuze Uganda, bizinensi zonna yonna nga bebaziraninga. Omugenzi Idi Amini Dada n'agamba eno Uganda yabannayuganda, tekisoboka. Mwe musobola okugenda e India ne mukola ebyo bye bakola e Uganda, Tebisoboka. Baganda baffe, eggwanga tugenda kulinuna, tugenda kulinunula nga tuli bamalirivu. Indeed. Tugenda kulinunula nga tuli bamalirivu. Museveni agenda okujala agambe mbu simanya bakole baprotectinga ebyo balina ebyo, simanya bakola batya. N'owulira abakyala olwaleero, ababaka ba paliamenti, okuva edda nedda tukize tukimanyi nti omuntu ogenda mu paliamenti buba buweereza, si kugendayo kunoonya ssente. Bagufuula mulimu. Naye omubaka paliamenti n'ayimirira ng'omukyalo ono gwe mwalaba weena egindi eri simanya erwengo, n'agamba tugenda kuttiŋŋana, tugenda kukubagana, tugenda kufiirawo. Olwaleero tubadde tumanyi tulwanagana ne dictator omu, Museveni. Banita Amongi baabo, simanya bano bakazi ba Kenzo bonna nabo bafuuse ba dictator, tebaagala beesimbako. Okiwulira? Eyo no message temugirabanga ey'okuzanyirako. Olwo baba batandiikiriza nti mulwanagana noono, mulwanagana noono, mulwanagana noono, mulwanagana noono. Gweoyinza otya okulaba munnaddiini mufuti mulamba mubajje, N'alemera mu kifo, n'olaba Mayiga n'alemera mu kifo, n'olaba ani n'alemera mu ng'ogenze ng'obalabala abantu abalemedde mu bifo. Kitegeeza mu Uganda katuwezezza abantu abawera 20 ago 20 nga balemera mu bifo. Mpuuga ne bamuteekayo, ne tumulonda ne tumuteekayo n'alemerayo, ne banne abantu balinga basatu ne balemerayo, Lwaki balemerayo nga be bawagira omuntu yatta bizinensi? Nti omuntu ava leero mu kifo okubeera omubaka wa paliamenti neyebuuza ngenda kukola mulimu ki, naye nga Museveni yattattana bizinensi mu Uganda n'ebyenfuna nga balaba ng'ate be bali mu paliamenti. Baganda baffe, abantu abo, abantu ba NRM, tulina kubaboola, Tubeewale. tubakyawe Tubaboole. na bonna bamusapootinga n'abalala Bw'afiirwa bonna. Bw'agenza okumuziikirako, ojja kuba nga olina kunaaba nga yakava mu loogi, weekuba Weebale. obuwoowo obupya. Weebale nnyo. Onaaba janaba. Ii, kuba tewali akola obi njawulo, oba akwerabiza weetukuza. Katonda. Okimanyi nti abantu Eh, eh. baali bantu balamu, naye omuntu bw'akolako ebikyamu ebisusse, oyinza atuuka n'akusigamu omutima omubi. Kaakati Kanalabye Michael- omusajja gwe mwogeddeko, Michael, oyo ow'emmotoka eyatomedde emabega nga tebamuyamba lwakubanga Michael. bazze okumuyamba, balabye ebya yellow ne bagamba, "Ah, oba ofafa." Michael, kati kyusa Ne akatambi. bamugambirawo ekikusa Michael. kye kino. Ako kennyini nnyini, kyusa akatambi okazze ku baana, ku bantu be basse Bannayuganda bola Abaseginya babatokyalinga bonna. Eh? Oyo abadde ku accident, nekubamu akafaananyi ku bantu bazze batokyalinga, abantu ba NRM nga batokyalinga Bannayuganda bafaanana bwe batyo. Kasira eggwanga bamukwata ng'ensi eraba, n'agamba akatambi kawanikeyo, baabano bampambi bagenda okuyitawo akaseera katono ne bagamba nti bakoze eki, bamusse. Segirinya najja n'agamba, n'agenda ewa Dokita Niko n'amugamba, laba ebyo bankoze, bwenfanga birage ensi etegeere, temwabiraba. Egeyeena bw'eribaayo mu ggulu, eya Museveni beetaaga ne batandikira ku lwala mpola n'omuwa wiiki nga bali ku olwo ne baddako akagere paka lwalikola ki. Sigamba Beetaaga na nze buli kusuula mu muliro lwefamiya mulundi nensaba gumu. Nsaba application y'okukola ku luggi lwa geyeena. Bannange, omusajja alina omutima omubi, nze simanyi na muntu amwenkana. Ha! Kakati Michael, labayo ekyokulabirako, omuntu bw'akeera enkya n'ajja n'ayimirira ku kaleerwe nga mukulembeze wa ggwanga n'agamba, mmwe ekibagandisa okukola kino kubanga temwannonda. Bulungi. N'omukulembeze alina kukola ebyo, omukulembeze alina Busuuli. kumanya lwaki bano tebampadde kalulu, n'ogenda Kasooke tuwulire n'otereeza. kwona ali wansi ono. Muganda wange, wasuze otya? Bulungi ssebo, wasuze otya? Bulungi. Njebaleko Aha. eyo gye mutuusaako emmere. Kale bambi, nawe gyebale. Kale ssebo. Mweba naye obwedda ndi bano mbawuliriza, bye mwogera byonna mbiwulidde. Yesebo. Naye kusinziira engeri gye mulamu mmwe ng'abantu, Katonda si bw'alamula. Oba omanya. Muganda wange, Katonda asangibwawa? Aha. Kati olaba ombuuza Katonda gy'asangibwa nga tomanyiiyo. Ah, nkubuuza, Katonda asangibwawa? Asangibwa waggulu era mu ggulu. Oyinza okumpa evidence? Evidence gye nsobola okukuwa kiri ekintu kimu. Bukya ku makya enkuba n'etonnya, ne bukya ku makya enkuba n'ebula, omusana ne gwaka. Weebuuze kyekola kyokka. Daniel, kankubuuza ekibuuzo. Daniel, totujja ku mulamwa. Mpola, Totujja ku Sooka mulamwa, Daniel. Daniel, Daniel. Mpola, mpola. Totujja ku mulamwa. Katonda asangibwa mu ggwe, Mpola, mpola. asangibwa Mpola, mu mpola. nze. Weebale Oba nnyo. musiru nnyo okulowooza mbu Katonda ali outside you. That's why abasinga obungi tebategeera, balinga bizezengere. They kill the godly thing in them. Even the Christ you're looking for, Christ is the only ekirabo Mukama kye yakuwa nga gwe olina okizukusa from inside you to out. Muganda wange Genoidi. Amaanyi Gini, ag'obwakatonda Genoidi. ge yakutonderamu ng'ogalaga ebweru, olina kikolerera nnyo. Nze mujenzi omukafiiri nja bayigiriza Christ yaani, era gweoba okyali Katonda w'omu ggulu taliyo. Wali olinnye ku nyonyi? Wali olabyeyo eyo mbuna amadaala agambukayo? That's the most stupid thing they have ever taught you. Gwe olina okwakitinga nga Katonda, era nze nja kukola mu geyeena, saagala kunsasula nga just era abenaremu we mbamalayo nga mbatadde mu geyeena, nga ngamba kale kangende mu ggulu. Alaali nze nzekka eyali asabyeko geyeena. Kale katukulinde tulabe. Ate nze oba Museveni anaabeera mu ggulu n'abantu be, nze at least mbeera n'abagezi mu geyeena, nembeera comfortable. I rather be in hell than being ne Museveni. Naye kakati Daniel, ku myaka gyo nawe okyali awo olowooza omunera, ndowooza owaayo kimu ekyekkumi, naawe ogula poloti mu ggulu. Ayu nomo waayo kimu ekyekkumi bakuzimbire olubiri mu ggulu. Oyo Katonda alemu okwezimbira, kati nze muzimbire? Olaba kisoboka? Oyo oyo Katonda oyo Katonda. Daniel, nyina ekibuuzo. Daniel, nyina ekibuuzo. Daniel, nyina ekibuuzo kyo. Buuza. Osoma kitabo ki? Nze ndi Mukristaayo. Aha, okimanyi nti Abayisirayiri bwe baba beerwanako bakwata mundu ne batta bantu? Yes ssebo. Kati olowooza lwaki tebasaba nga gwe bw'ogamba? Daniel. Wanyi ssebo. Omuyisirayiri waba N'Abayisirayiri yeerwanako omukutte wala, wandigambye mu Uganda wano si bangi abatta abantu na mmundu, eh? Kyogamba Museveni ye tamanyi mbuno Katonda oyo gw'omugamba mbuno gy'ali. Ne bwa- Alibadde akkiriza abaana ba Kibalamu okubalaba nga mujja tuleeta entuuyo mu nnyindo. Amala n'okutta abantu n'akwata Bayibuli n'alayira. Gamba gamba Nga okutta mu abantu. famire yamu ayinamu n'omusumba, muwala we musumba oba ye Patience oba yaani, waliwo omusumba ali mu kye. Ate ne bannaddiini bennyini, ne bannaddiini bennyini Temutujja olumala nga mize. bagenda bamusabira. Ne bannaddiini, Museveni amala okutta abantu, ne bannaddiini bennyini be bakulemberamu ne bagenda okusabira Museveni. Daniel. Wangi ssebo. Nze Mukama Katonda wange ali mathematical. Bibalo. Oyo Mukama Katonda wange. My God can't fit in this book. Ssebo. Katonda wange tasobola kufitinga mu kitabo kino. Kino ekitabo kikutraininga mwoyo. God is spirit. But this is a book of soul. Omwoyo kyeki? Omwoyo bye bino by'opiikinga okuva outside to inside. Omwoyo gwe gukuyigiriza okubeerawo mu ngeri ki n'abantu ki bwe bakolagana nabo mu nsi muno. Naye weetaaga ekiva eri Katonda. Bayibuli eno yennyini gy'osoma egamba God is spirit and through spirit we twogerera naye. Ekigambo kya Katonda kiramu, tekifa, kiringa ekiso eky'obwogi obubiri, kisobola okwawula wakati w'omwoyo n'omuzimu. Oba okiwakanamu, oli Mukristaayo, bikkula. Nze ndi wa ghetto, sibitegeera. Nze ntegeera practicals. Sikkiriza, tokkiriza nga kitabo kufuga. Obwongo bwo bulinga app, buyinza okukola okusinga ne apps, naye kati gwe wabufunziza mu kitabo. That's how you understand God. No, osegeera? Nkuwulira. Naye nga Daniel, omugjawo obuvumu obuwagira omuntu omutemu akoze ku Bannayuganda.